Aliramu batasobola ebyo bibyo abasemba basigala kwebyo nate kyasinza okunnuma kale kyali wange Oluyimba olwo nandibadde ndumuwa neno Oluyimba mwana yaluyimbye bubi aliramu batasobola ebyo abasemba basigala kwebyo agambye ebyo bibyo tuli kubipya tetuli kwebyo aliramu batasobola ebyo bibyo abasemba basigala kwebyo yaluzeemu bubi Oluyimba lwange n'alutta nandibadde kale nduli ekiwane ne ngamba FBM kyekimu naye n'ekisooka mwana oyo kyali aseka kungulu naye mwana ayina ettima ebbi era walayi bamenye mwegendereze nnyo abantu abasekaaseka ennyo abantu abasekaaseka ennyo erudda mwana babi nnyo kuba kyali oyo mwana nakula naye n'Oluyimba nentunda ebyange ebyo nanga omanyi mwana abaana ba ghetto tweyiya nentunda akabaala kange nentunda pool table nentunda bikine nansuubiza nanga scope tukole video bikine ntekamu sente zange milioni zalobanga 2.5 nentunda ebyange byonna neno Oluyimba yandaga yadde mwana tulukoza Oluyimba lulungi nenagana nodupostingako yadde kale posting ekifaananyi mwana yadde ku page ye yadde nenze newunya alien skin yakola n'abaana ba ghetto n'abasaayo nenewunya palaso yakola ne latigani n'amuteekayo kamiliyoni yakoze ne fiki gaza n'amutendekayo kwegamba ye Fefe toli wa kabinye ebyaddala toli wa kitalo tuli mu myaka ndozanga 6-7 kati alina nekyali waffe mwana Maliswene alyeri atoba naye aganya omuta sajja kyatumwana kiriri kirabirira mbwaze mwana kyokka nga kyali oyo mwana wa kibi amagezi gempa Fefe Busi Fefe wagamba njukira olina Oluyimba lwe wayimba nalinaawo wayimba nti oliwo okulabirira abaana ba ghetto Fikfamaika yaliwo okwekubya foto na ba Wizkid naye muga Katonda mugulu ate Fikfamaika wa kibi nnyo okusinga ku Fefe wa Fiki yasobola okujja mwana n'atulaga mbu nakuwa energy n'akulaga mbu scope kino kyakabi naye ate Fefe atulaga ate abaana ba ghetto bagamba olabirira yadda mu nnyimba zaffe kitegeera naye ng'ate mwana Fefe Busi webereremu ebyaddala kuba nze ndi Commanda mwana saagala kuteera mbwa saagala kutambwa ebyaddala sagala kutambwa ate wotugambira wedde komana nyimba zange zesonyiwe nze n'ekibiina kyo sikirimu kuba oli munafiki nze nabuuka FBM nze binabivaamu ndieri kati njala nayingira da airs ndieri wa David Lutalo ayagaliza akola buli kimu oli Lutalo ate wa kibi nnyo mwana nze nafirwa n'eddemu wange ennaku ezo mukazi wange mama w'abaana Fefe teyajja kulumbe yadde kyokka sister we yabadde yakafa twasula eri wiiki nga 3 nga tuli mwana tukola buli neze mukazi wange mama w'abaana yafa naye yandaga tazze ne alien yaliwo kulumbe nandaga Rickman najja ne mwana oyo muniga mwana munafiki nnyo